connaissant aux Zulu. Et tu crois d'avoir naffé. Et tu crois d'avoir promoté. Mais vous croyez ça aux Zulu. Et qu'on a chabou élevé. Bah promoté n'a pas yimbi. Avant de dire que nous sommes en dongo. Monsieurna. Banji nyo. Oui, Abulunji. Tu n'as pas coupé bipande. Tu n'as pas coupé bana. Tu n'as pas yimbi. Tu n'as pas coupé bifuka. Tu n'as pas biuma. Tu n'as pas bifo. Kakati on n'a coupé l'héro. Tu vas gamin bouchino chituza. Tu gagnes à coupé n'a kunga sionna. Et l'amba bouli à promota n'a jamuli monsionna. Aben balala. Aben bale. Mwena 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 Aba yimbi. Aben kampala. Gunomuni mkuba kuata ko. Gunamuni mkuba kuata ko. Norwecho. Mwena mfaya tufune do wazili mu. Ngatuga manti. President Museveni. Neba ne. Bato muri mugwafe lwansonga bata go bwenkanya president Museveni nabasajja baba NRM nabakaza ba NRM bade banonya kaluru wano ngabakunganya abantu buli lunaku buli lunaku bakunganya abantu ngabanji oya bulungi omulimu gwa bakuri faringa diku gwafe wabanga baba sobala kunganya omulimu nafe twagala chindu chimu Sendeza boza bivuze bagambo kwa promoter. Bantu batu wajeno kayanja tutambuza kana jina jiku mukanga. Kumwenda sicha yakaya sendeza mwe. Mukule wa mini moja fetwe kolelele. Minister Nachiwala, Minister Nachiwala, tutangaza sendeza di kuba kino kikyali kituuza. Kino kikyali tutuuza. Banafe bakute, banafe basemba komera, tetujja kubikiriza. Naye nga kino kikyali kituuza. Buli mande, buli mande, buli mande kigenda kuddangamu. Batugoba mayumba ze basulira ebintu wabweru. Sina wensula. Naye twagala kola, twagala kola, twagala kola. Tulira mama wange. Ebintu byange, ebintu byange byonna babitwala. Ebintu byange byabbala byonna babitwala. Eri gye nkolera byonna byonna babiwamba ne babitwala. Batwala pool table ne batwala tent ne batwala TV byonna ne babitwala. Nga bammanja sente z'ekifo. Kyokka nalwala amagulu gagano gannuma. Sirina wadde ekikumi. President tukusaba ssebo. Tuli bubi. Tuli bubi tetulina wadde ekikumi. Empapula zizi. Nachiwala, Nachiwala twakiriza wabba sente, sente zituwaje, twagala sente zo, fe twagala chimukola, twagala kola, twagala kola, Nachiwala wegese n'obukundi bw'obwagala okubba sente, muzitwale sente zammwe, fe twagala kola, tuyina abaana, tuyina n'abakyala, twagala kola, fe twagala kola. Naye sirina wadde ekikumi ekintwala mu ddwaliro. Wano wemberedde nga nina okugenda mu ddwaliro sirina wadde ekikumi. Empapula z'eddwaliro ziizino naye ne ssente ezintwala mu ddwaliro siziraba. Nsaba pulezidenti otute oba si kyekyo ssente ze baatusuubiza bazituwe. Naye n'ekikumi bane tetulina, tetulina wadde olwataano. Tuli bubi emyezi munaana. Tuli balwadde abantu batugoba mayumba. Tuina leti okiwulira twewala mu banka. Nze newala mu banka sente nga ngenda tegeka bivulu okiwulira. Naye sente ekivulu ekyatuuka korona nayingira oba netusaba otuyambe pulezidenti. Tukwegayiridde tuli balwadde, tuli balwadde amagulu gannuma, tuli balwadde. Omusajja yawamba ebintu byange n'abitwala omugagga wa jokazi n'abitwala, natwala pulutebo yange, natwala tenti, natwala TV, natwala buli kimu nangoba mu kifo kye. Kyokka nga nali n'akazimba w'ekibaala kyange nga yampangisa ekifo okiwulira. Netusaba otuyambe pulezidenti. Tuli bubi ffenna bayimbi bannange. Waliwo n'abatasobola kujjano mu kamera okiwulira. Waliwo abatasobola kwogera. Waliyo abayimbi abato, waliyo abayimbi nga ffe nga nze yayimba dda, nayimbadde emyaka abiri emabega ne nsalawo nkola ebbaala. Naye ebintu byange byonna ebyabbaala byawambibwa. N'ekifo kye nazimbamu nakyo kyali kipangise. Naye omugagga yangobawo. Tusaba otuyambe pulezidenti. Tetulina wadde ekikumi, wadde ez'okulya n'ezintwala mu ddwaliro siziraba. Amanya nze kazibu ekapo. Embeera esusse. Bano okuva mwezi gw'okusatu tebayinza kugamba nti batisiti tebagumiikiriza. Obugumiikiriza bukoleddwa, tubukoze. Ne waliwo embeera lweyinga abantu. Abantu balaba abantu abeeyokya ne balowooza nti wabalalu. Tewaliwo omuntu atayagala bulamu bwe, ate tewaliwo atamanyi muliro bwe guluma ng'omuntu yeekoleezezza. Naye kuva mu buntu kulowooza ebirowoozo ne bituuka bikoma ne yeetamwa. Kati omuntu ayeeyambudde pulomooto y'omu Kenya, abantu batubanja. Tetukola. Abantu bagoba mayumba, emirimu wagiyimiriza. Mr. President bajja okwogera n'omulimu gw'aba artist takyagukoonako ogulinga nga gwe yajjawo. Kitegeera bulungi abantu bakyayina ssuubi.
Nika kati fechi tugamba kubobu wade tebuchagwa uche chitufu. Tuwabuzeri mukama katonda na basobu wabarema. COVID-19 wana malowe miaka abiri. Je miaka abiri ingate tukola. Atuleke tukole. Na fetuma njibe tubwe kumamu. Echo kubiri obulamu bwafete. Wali wataina bulamu na fetuma njinti obulu wade buta. Sirimu bwe yatandi kanga AIDS azete bagala loji. Nti loji tezichari woku wanga avantu. Obate bate kama mtuwa imiride mulegwa loji nti wae ulagawa. Noru echo obulade unotebuchi avao. Batuleke tukole mirimu jafu. Abantu batandise kweyambula okudda ko kugenda kuba kweyocha. Ne batuleke tukole mirimu jafu. Tetuba saba sente zaabwe nga bwe balowooza. Wabula bate mirimu jafu tukole kuba obulwadde bwajja ate no Uganda teina mirimu. Emirimu fetu jenoonyeza. Ne tuwa abaana abo balaba abeyambula emirimu. Ojiyimiriza toyina pulani ne mukuffe. Ne bwajja okwogera yogera ku birala kati batadde amasomero. Abana bagamba bakande nti abaddeyo bakolechi basome. Alooza fete tuwerera abaffe kakati abaffe bagenda kusomera buwerere. Tebagenda bajja ko sente oba tebagenda kusoma bo batandiko kolerera ababwe. Kwegafa abaffe tebajja kusoma bagenda balime mu famu z'abaana baabwe abasomi. Kayo n'olwekyo baleke emirimu gyaffe babeere benkanya. Social distance eruwa mu kulonda akamyufu ka NRM yabaddewa. Nga bantu beeyiye. Badde bakola kampeni ng'ebisaawe bijjudde. Baleke biteekamu politics ebintu bya bufuzi biri politiko ne baleke tugamba bintu batuleke bolesi tukole ya social distance bogena mu kikubo jeri mu butale jeri eri ruddawa abana baba twala ku masomero ne mukuba nageni yanga social distance nga batambula nga batadde onzo gamba abana be somero mugende social distance ngo batadde nga bafuluma somero baleke tubonyabonya baleke mu makomera mulimu social distance. Obukomera we bakolanga busuza abantu munana kati busuza abantu bina eri ruda wa social distance. Batuleke tukolete tubagala ko sente zaabwe ne baleke emirimu jaffe, mirimu jaffe jaabwe avu jaki nakubaleke tukole emirimu jaffe. Nenfe twagala mulimo gwaffe guddewo. Ebirala byonna byonna babisi babigudde, akedi bazigudde. Nebirala byonna ne church zizo. Mzimu 7 tetutegeera lwaki fa abayimbi yatugaanidde ddala okukola. Era tachikona nako wadogama nti abayimbi mulidemu wakale miezi ngaji jino wakiri ali tuwadde suubi eryo ne tukibeera nga tugumira ku ekyo. Kati abantu abeeyambudde batuufu beyambule banaatera nno bajja kweyokya kubanga okukweyambula naye waliwo okweyokya. Tugera kukwata omuliro tujje tweyokere mu ofiisi zammwe oba ku State House. Muzike emiryango gyaffe nga tuli bamalirira. Kubanga enjala etuluma. Nze sikyayina na KMBs kasobola kupostingira abantu ti bannange ndi bubi. Bannange abantu bali bubi, bamukaabi abalwadde bali ku bitanda, waliyo n'abalala. Bano bonna bannabwabi babanubanga ku bitanda n'ebibaka. Abaana be tubadde tuwa 5,500 buli naku ng'azina. Kakati obudde buno batukaluubiriza naffe tebakyayina we bazinira kaddansi. Fo abayimbi naffe batuwa eddembe lyaffe tutandika okubeera nga tusobola okukola ki. Tugenda mu bivulu byaffe ne tutandika okukola tweyagalire mu ddembe lya Uganda eno. Kuba tetujja genda Kenya. Kenya bakola simanya Tanzania bakola lwaki tebatuggulirawo. Pulezidenti we Kenya yawana abayimbi sente. Naye ffe tebatuwangayo wadde 10. Batusuubiza sente oba ziri wa Kayanja azijjeyo azituwe. Oba ziri wa nani ono omukyala Nakiwala naye azijjeyo azituwe. Sente zaffe oba muzikubamu kampeyini mutunnyonnyole. Kituufu. Oba tebaziyina babireke. Oba tebaziyina mwe mukuleewo. Tebaziyina kwekaliisa. Giza n'okweyamba. Mukyala muyimbi ne bannange bano tukoze nabo ebbanga. Naye bannange Mr. President kyetwagala bannange tetukole. Tuli baavu, tuli baavu, tetulina wadde 10. Emirimu emitwe gituluma, amagulu gatuluma, buli kimu tuli bawadde twagala President. Sente ze baatusuubiza bazibawe. Sente ze ziri. Esente yennyini Minisita Nakiwala w'ekitiibwa yaleeta emitawaana. Ye yawandiisa amawulire nti bapromota n'abayimbi bawadde 1,000.
mukaga bebamara omukwa asobumbi ndoze nte bata yita kugwe kisipulesi yagenda bukoma simbi kuba mu campaign ekindiro kikyamu basi yati yatankula bintu ebyo kubiteeka mu mawulire gyebandi tubanjiza naye nyini yabiteeka mu mawulire ate yayita kwe kisipulesi nage ekindiro kya bulabe nnyo banna twasisaba oba tutegera wanyi tuwe yo sente bweziti tetusabirizanga ko nze nsaba kusabi bata emirimo gyebinga batadama kyaki bata abayimbi bata abebivutu kwa tebatu wa sente zaabwe sa mwami Museveni sente zo zitwale tetwagala mukule emirimo gyabwe weke nyini nyini ye nyini nyini akole kintu kimu president Museveni n'abasajja be babe nyini nyini abantu abalala bwe tubanga tuli mu bulwadde bwa covid abantu abalala bakungaana oyo bakatikuba tukungaana mu si ye munafe fe tulina omulyango gumu ebivuru Fabiberako n'omulyango ogu gumu abantu tusobola okwogenayizingira engeri gye batuulamu twagala ekintu kimu owulira bulungi mwe mukuba kampeyini mwe muli mukumetayini nga bifo byammwe fe mugye ebyobufuzi byammwe mu mulimu gwaffe guno omulimu mugujemu ebyobufuzi mugule emirimu gyaffe tukole tunoonya 10-10 fe tuli banaku fe omulimu gwe tulina gwego mukule emirimu gyaffe fe tusobole okubeerawo abantu ba mukikubo naye ekibuuzo kyange kiri nti abayimbi tebalya abayimbi tetulina baana emirimu gyonna gyonna bagiguddewo bagitadde ababooda bakola simayi takisi zikola saluuni zikola banabyofuzi bakuba kampeyini fe tetukyakola lwaki batufuula bamasikiini owula bulungi oba obusente abo tebatuwa bagula emirimu gyaffeolugiso bwe batuwa se bwe bataggulawo anti ebyebirala bikyaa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 a